We understand there are times when the woman is the problem, and we are going to add. Katucha we are going to add. Tucha aliku musajja ne family. Kugamba pav, nti omusajja singa mukera kubanga abagala nabo nabasobola okusobagana. Era musobola ofuna misunderstanding. Omuntu ono gotakula naye tosubira kubanga emyaka ebijjo wakabeera naye. Agenda kuba achuka, chona che yakula na chatuke. And don't expect them to choose you over their family. Na yebo ageza nozula nga mukazi wa inamu obuzi nafu nafu. Engeri yo, engeri ya soka jo ino kubanga okumo mukazi ono ne family. Obutalu wana gana gwe kugende wa mwe, no mwogira ko. Kubanga mama wali protective kumutabaniwe. Tayagala muntu yenna ayinza kulumya mutabaniwe. Kati gobogeza no mugamba, nti omukazi anyime mere, omukazi ansibire bweru, omukazi anvuma, tusoka tukirize nti kala abikola. Naye bw'ogeza n'obitwale wa mama oba baganda bo. Ogenze wantu wa chamu. Bagenda mu disrespectinga. They'll never forgive him. Lugenda goloka wakati wa famire yo. N'omukazi kati omukazi ono singa ageza n'akyusa. Empisa ze ne bafuna mubulira one auntie soba pavine tubatwe ne babulira omukazi ono. N'aterera. Ogenda kuddayo obulire famire nti omukazi yaterera. How about not avoiding it at from the beginning? Auntie, soon no people get misunderstanding. So, I'm going to go to the house. Wafuna kwa kuguidance. Kweteleze. Anti, tosobola kweteleza anga tumanyi na buzibu bo. Kati omwami ono wasinga vayo na jana gama. Anti, su, mchala anga akula chino na chino. Mchala notula na ye. Asobola kubanga lwa realizing ati abadde akola chibi. Kati bwatere anga wamuyogera kode wa mwe. Tagenda kufuna respect. So omusajja yenango yagalo soko okubanga amakago. Gaba mwe mirembe wakati wa famire yone no mukazi. Making a sure ewa mwe tofula yo court.